2010 ekibiina ekigambibwa kikulemberwa Abuda Kitatta ne banne baatugulako embeera ey'okubeera nti buli muvuzi wa boda boda ateekeddwa okuba wansi waabwe. Tetwandigaanye kubeera wansi wa muntu yenna singa ng'abavuzi ebigendererwa byaffe bituleeta okukola bigenda mu maaso. Naye beeyambisa amannya amanene okutiisa baami bano abali kapicha kap abavuga boda boda. Ekisooka, police operations bazikola alongside police. Police eyimirira nobo ne bakola police operations. Maami bifaananyi mbirina wano kubanza investigative journalist. Because it's the security matter. Kirimu ensonga bbiri. Mulimu security, mulimu public order, mulimu n'okumenya amateeka amala assault. Amateeka mangi nnyo agakola ki? Agalimu. Kyetubadde tubayita olwaliro nga abavunaanyizibwa ku kulaba nti ekitundu Kampala ne Metropolitan ebintu byonna bitambula bulungi, ebyenfuna, ebyendya